Omukulu amanyiddwa nga Eddie Kenzo yavaayo n'ayimba akayimba akamanyiddwa nga System Volongoto Matwera n'essaawa zino akayimba kano kandibanga kalagira ddala ki ekigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda oluvannyuma lw'akakiiko aka Human Rights Commission wekavuddeyo ne bakakunya ebibuuzo ne kagamba nti kkote kayina buyinza kubanga kayita Muhoozi okubanga yennyonnyolako ku nsonga z'okuba nti yatulugunya oba yenyigira oba alleged nti yenyigira mu ky'okuba nti y'omu ku batulugunya Kakwenza Rukirabashaija era mu mbeera eyo Parliament ng'eno y'akakiiko akakwasaganya eddembe ly'omuntu kavuddeyo ne kayita omukyala oyo akulira akakiiko amanyiddwa nga Miriam Wangadya ne kamuyita oyo Chairperson w'akakiiko ka Human Rights Commission ne kamuyita ne kamugamba mwatu jangu obeko engeri gy'onnyonnyolamu ebintu bino abantu babulawo teri amanyi gye bagenda abantu babatocharinga naye ng'ate kigambibwa okuba nti ensonga zino ba security be bazikola ne bamugamba nti ensonga zino ozoogerako ki Omukyala ono teyabadde mubi n'avaayo n'agamba nti we do not have jurisdictions in this case naddala omusango gwa Kakwenza ti bo tebaguyinaako maanyi na buyinza okusobola okuba nga bagukwasaganya kati omukyala ono ne yeekwasa ekintu kimu nti ensonga ya Kakwenza twandigitunuddemu naye ate mwattu Kakwenza ono omusango guno yagwongeddeyo nabanga agutwala mu East African Court of Justice atenga fe akakiiko aka Human Rights omusango gonna kasita gubanga gukyali mu kkooti mwattu tetuguyinaako njogera oba tetulina kye tuyinza gwogerako okusinziira ku Constitution ey'eggwanga erya Uganda naye ng'omukyala ono agamba nti Kakwenza nabo bali concerned nti yali abuze era ne bavaayo ne basobola okubanga bamunoonyanoonyako basobola okubanga bazuula wajali n'abula paka we bamugwako nabo ne bagenda wali Kitalya basobola okubanga bamulabako bambuze ku bibuuzo biki ebyamutuukako naye nga bo basinziira ku magulu gaabwe abiri naddala Chairperson w'akano akakiiko n'akugamba lubona nti mwattu fe tetulina buyinza buyita Muhoozi kumubuuza bibuuzo tetulina agomaanyi ne twebuuza omukyala ono akola ki mu kifonga kino owulira ebintu bwe biti byebinyiza abantu ne batandika okubuusa amaaso institutions essaawa zino eziri mu ggwanga erya Uganda nga mwattu oyinza obeera onoogamba kati owaayo wendoopa eno teri agenda kunnyamba ate weŋŋenda eno nayo baalya bonna teri asobola kuyamba so ne weekanga nga eggwanga lyonna liri ku time bomb oba liri ku bunkenke mwattu wuliriza bino tugende mu maaso the commission's response was in relation to a question posed by Moses Okot Bitek ngono MP wa Kiboga County eyabuuzizza who do you have capacity to investigate and who can you not omukulu oyo nasinzira namugamba woba tosobola ku investigating oba kunonyereza ku mwami Muhoozi Kainerugaba ani gosobola okunonyereza ko ate bani abo botasobola kubanga kiraga nti waliwo ebyana n'abaana mu ggwanga erya Uganda waliwo bosobola okunonyerezaako ne wabaawo balinga mwattu teweetantala Ogulira era omukulu ono nayongera nti recently the media was awash of the violations of Kakwenza and Masereka but Kakwenza specifically the name of Muhoozi came in have you ever summoned him before the court do you have plans to summon him before the commission omukyala ono bine byebibuuzo bibamubuuziza yenalagira ddala nti mwattu byemumbuuza nte mukama nte nnume kuvaamu mata nga mwattu taina kyakola ki taina kyavaamu owulira so bwe bityo bwe byabadde akakiiko aka Uganda Human Rights Commission buli omu katunuulira ate nga omukyala ono yavuddeyo n'alagira ddala nti byayogera tabitegeera bwe yavuddeyo n'agamba nti media exaggerating nnyo ensonga za tocha of which teziriyo mu ggwanga erya Uganda kintu kino kyanyiziza abantu mwabadde ne Bobby Wine n'agamba kale ng'otunuulira abantu ng'abo.
Noba sasira baba kozesa nebeda bilanti ate mwato obudde bwabwe sawa yonna bukola ki bugwako. Kale ku Projourn Media tuba tugamba updates tuba tuzikuwa likinga, commentinga, or subscribing.